aba FDC bagamba nti baali basaba ekisaawe kye Kakindu e Jinja nga Besigye balina okuba olukungaana kyoka we bukeeredde nga poliisi erwanyisa obujagalalo yayiiriddwa dda wano. Poliisi egamba nti kibaleeseewo kubadde okukuuma mirembe. Waliwo n'aba poliisi abalala balabiddwako nga bali mu kubangulwa nga beetegekera emikolo gya Independence ng'egyeno gyakuzibwa ssabbiiti ejja. Kyokka bana FDC olukitegeddeko nti Dr. Besigye agaanidde okuva wakaawe kwe kulumba ekisaawe kye Kakindu. Bano nga bakulembeddwamu Abeka Maganda nga ye ssentebe wa LC3 mu munisipaali y'e Jinja bawakanyiza ekya poliisi okweza ekifo kino kye baali basaba. Yali ayida muno baatuzinga then this time round kali kibitirire. Nze nina otegeeza eggwanga nti leero tutwidda kuikiriza kano kajanja awapate president card bearer kano Dr. Kizza Besigye yamala okuwandiisa. Twamala okumwenda osinga omulobera otya okwidda okonsulting abantu b'okuwaya kunabo nze kusapuwati nga FDC yensonga lwaki abakulu abo bangoba mu police barracks when my husband is still a serving police officer. Sobolo kampu bandirasa omusaadha aidde twena tuweeyo nga vyu edda ife tulina ebituluma ku mwoyo. Balaangidde poliisi okubataataganya kyokka poliisi tebaganyiza kwetaayiza wano era bwe erabye nga bakugubye kwe kukola kyesinga okwetanya ennaku zino nga kwe kuba kwa mutya gaasi. Waliwo n'abakwatiddwa bagende banyonyole poliisi lwaki bagijeemedde. Poliisi egamba nti wadde bano basaba bakikola obudde buweddeyo. Batuwandikidde jjo mu nnaku 14 nga bagala kukozesa ekisaawe mu nnaku nga bagala kukola lwale yaabwe ennaku 15 bo bana FDC bagamba nti embeera eno egendereddwamu okubabuzaako mirembe.